Happiest birthday Tata wa Bobi Wine onono nga munna kibiina kya National Unity Platform era nga ye musajja omukulu omukadde yatera okubanga avuga akamotoka akamyukirivu ako era nga atambulira nnyo ku convoy ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Actually buli walaga aba naye. Olunaku olwaleero yeeyongeddeko nate omwaka omulala Katonda gwakyamuwadde okulaba nga akyassa ng'ekibiina kya National Unity Platform. Of course basazeewo okubanga abamujagulizaako amazaalibwa ge olunaku olwaleero era nga omukulu David Lewis Rubongoya y'omu ku batutte programu eno mu maaso era ndowooza katulabe ebyabaddeyo naye nga tumuyozaayoza okutuuka ku mazaalibwa ge era tumusabira kintu kimu Katonda mwongere obulamu ate tusobole okugenda mu maaso okubanga tulwanirira eddembe lyaffe nga bannayuganda nga kussa n'okubanga tufuna eddembe lye tulwanirira asobole naye okutuuka mu Uganda empya oba oliawo kyalwanirira. Kale katulabe ebyabaddewo wali ng'asala ku cake mu maka ge wali ne ba foot soldiers bonna babaddewo ndowooza katubirabe n'oluvannyuma nja kuba nga nkomawo tweyongere. Mama Bobi no twagala ng'oli ku kkono. Sorry. Mama Bobi da ku kkono. Banange sorry. Ebigesi flower fe. Abalwanyi mujje tubere. Ate era aba foot soldiers mujje. Tuno olunaku lwaffe. Tata Bobi leero kwezezza emyaka egisukka mu 5. Ate tomanyi kyanca. Siweewaawo. Abajasi mujje tubere mu kifaananyi kya Mama Bobi da ku saidi ya Tata Bobi ku kkono. Tata amagye weegali. Abugumu abujjeewa. Tugenda bala 10, 8, 6, 4, 3,